Biki byoleese. Mmere. Ndise yo kamere. Olese mmere baba. Ndise yo kamere. Ketugenda okulya ake kyeggulo. Encha kumacha tujja kuyiya. Bambi webale. Kale mami webale kola. Webale kusima mami. Ikatono na ye encha. Ngenda kweyogera ngenda kuleta ekisinga awo. Ikaye netumala bameka. Tijja kulya okatonotono. Nakitunulira osirusiru obukiri. Nyaka nyaka katonotono. Ani goliso muwunga. Ani goli ntino chivutunya gachive venga. Ekisaje ekikulu ekitalina magezi. Ekitakulakula naye adde. Oba bakusera ki obwavu obukuli obunaku obukuli. Kitunulira. Nyaya kyasamirira. Nokiraba. Bakupama mbwongo oba bakufukamu. Gwe totegeera toyiyaako nga basajja banno. Ntika ngende mpate nyeeka ewalala wano wagaanye. Olala nze toddamu okunjinikirako ebinnyo by'ombu ndeese emmere. N'okitunuulira. Kisajja ekikulu ekitalina magezi. Toyina yadde akonga akatoola mu mutwe gwo. Bakufukamu oba bakupamamu.